Ate gwo omulimu gw'okuddaabiriza olutindo ku Mugga Katonga ku luguudo lwa Masaka Kampala olwabomoka omwezi oguwedde gutambula kinnawadda. Katulabe ebiriyo. Omulimu gw'okuddaabiriza olutindo lw'omugga Katonga ku luguudo oluva e Kampala okudde Masaka olwabomoka gye buvuddeko gutambula kinnawadda. Ab'ekitongole ky'ebyenguudo kiyinula baasooka kukolawo olutindo olw'ekiseera lwe bakkirizaako ab'ebigere nga kati baataddewo n'olwo lwe bakkirizaako ebidduka ebitono. We tutuukiddeyo nga bayinginiya bali mu kwokya byuma ebigenda okukozesebwa okuzimba olutindo. Abalala balabiddwako nga bapima n'okuyiwa ettaka mu kitoogo we lugenda okusibwa. Omu ku bayinginiya aba kampuni eddaabiriza oluguudo ne ya CCC Emmanuel Kansiima ategeezezza nti omulimu gugenda bulungi. Kati tulimu kukola diversion, olaba tuyiwa malamu. Bwetumala diversion eyo tuteekeko bridge ya steel. Agamba bagenda kuzimbawo olutindo olulala ebbali w'olukadde nga n'emmotoka ennene zaakukkirizibwa okuyitako. Ayongeddeko nti ekikyabasibye okusibayo ebyuma be bakozi ba umeme abatannaseetula bikondo by'amasannyalaze. So abamasannyalaze tusaba bajje poolizi bazisembeze mabega emirimu etambule sipiidi. Kubanga emirimu tetambula sipiidi ku lw'amasannyalaze, poolizi ez'amasannyalaze zimunda. Agamba olutindo olw'ekiseera bwe lunaggwa baakubakana n'okuzimba olutindo lwonna olw'obuwangaazi. Bwetumala bulitini ya sitiiru denu emmotoka zigenda kuyitira diversion eya bulitini ya sitiiru denu eno bulitini eriko abakulembeze ba Greater Masaka NRM Mobilizer Foot Soldiers balambudde olutindo okulaba omulimu bwe gutambula. Bano okuli Florence Twakira, Dan Dumba n'abalala bebaziza President olw'okwanukula okulajana kw'abantu. Era tukakasiza nti emmotoka zitambula bulungi, tewali buzibu bwonna. N'essaawa zino tulaga nti gavumenti etajjamu ssente nyingi, wali agisongeddeko. Benga aba Greater Masaka Foot Soldiers tuze wano okwebaza jajja mwami olwo mulimu gwakoze ogw'amaanyi ennyo. Beegatiddwako meeya wa Kayabwe Town Council mu mpigi Zedi Kasule ne ssentebe wa LCS Kasalongo Isaya Kimbugwe okujjulula ebikondo by'amasannyalaze banguyirwa okukola omulimu. Twagala okwebaza gavumenti yaffe okulembera pulezidenti yaffe Kaguta Yoweri Museveni okulaba nti asobodde okulya eddoboozi ly'abaki ly'abannayuganda kubanga n'oluguudo lukozesebwa ensi ki nyingi. Tuyanze. Ssenabuli abaagala ayina yakusakidde ekkulire lino ku lwa Bukedde TV. N'emboozi eyo kankuumuzeemu katono ate nkomewo n'amalala.